Muzeyi Henry Ssekabiro emyaka 77 w'emu ya Nanziga yakigoddeko oluvannyuma lw'okukeera ku makya nga baganyibwa okubeera bakifeesi. Basaba ebitooke bibiri ku yiika abiri, emmwanyi ziri ku yiika kumi, ssaako n'eddundiro ly'ente eriwezaako yiika abiri. Kaakati naali akibannange musaasire amatooke gonna bagatemye. Ono addukiddeko poliisi y'e Mawogulu etasoose kumuyamba era nga n'abasaaya ebintu bye babadde beegamye enkuba. Polisi banywa enjaga nga buli muntu alina ebiso bibiri banyumya ne OC owe Mawogulu. Nambuza abantu abatemye ebitooke babo ne babandanya nga talina buyinza bakwata. Haji Kiyimba yalagidde. Naye kyannaku nnyo okulaba nga ekintu eky'ettima bwe kiti kikolebwa bwe kiti. Poliisi okuva ensangi ezze n'ekwata abavubuka 20 abasaya ebirime bino era nga nabo tebeegaanye nebagalira ku poliisi ensangi. Bo abooluganda n'abatuuze balumiriza mmeeya w'ensangi Haji Abdu Kiyimba ne nnamwandu wa Haji Isa Kikungwe okubeera emabega wa bino byonna. Kali ndyokaanira lya Isa Kikungwe nze nalonda pulezidenti ennambolera yaŋŋamba ettaka eryo nirina okuliwa ki Isa Kikungwe. Mmeeya yalagidde bateme ebitooke ebyo. Haji Kiyimba yawandiika ebbaluwa eyita muzeeyi mu ofiisi ye namugamba atawaddeeyo kyapa kya kitaawe agenda musiba. Ekyo ekikolwa kya butemu era nkivumirira. Mu ngeri ye munnamwandu ssaako n'abamu ku baana b'omugenzi Abbas Mubangizi bagumbye ku poliisi empigi nga bawakanya ky'okutalukulula naye Tanzania eri ku namba T799 DDS kasaze M39 noti DEH eyalemererwa omugoba waayo olw'endiima gye yali avuga n'ayingira fuso yali etisa amatooke eyali ku namba YY83K ekyaviirako Abbas Mubangizi okufiira mu kabenje ako. Emmotoka eyo ono ow'ekimotoka kino n'ayagala okuva tekinga eno emmotoka yali efiiridde wano kubanga yali aliko high speed bwe yayagala okujya ova tekinga n'asangayo ba muzeeyi baffe n'abakuuna. Bino byaliwo ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'ekumi omwaka oguwedde wabula abakulira kampuni ya GMS ye Tanzania baalaganga bwe baali bagenda okuliyira ab'oluganda lwa Mubangizi naye nga ne gye buli kati babuzaabuza. Bwe baagala okusoma baagala okulya ye yali byonna. Bano beekubirako enduulu mu kampuni ya Insua ya National Insurance Corporation wabulayo nga yalaganga bwe basobola okubaliyirira ensimbi akadde kamu kokka bwe gye batakkiriziganya nakyo. Emmotoka eyo yali insured. Ngeri tugamba tugende mu NIC National Insurance Corporation yebe tusasula kubanga kuva mugenzi yatulekawo omwami wangevoli yatulekawo tubonaabona bana abaana babagoba batukawo nimbatunulya nebantunulya siina kyembawa kyakulya sikulufizi simulaba. Poliisi ne DPP bagezeeko nnyo bakuumire n'emmotoka ku poliisi. Joseph Innocent Senfuma ne Agnes Najjuma be bakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV.